the police station. What? Cool down. Excuse me, officer. Okay. This is police. You call it what? Yes. Talk now. Okay, officer. I'm reporting a defilement case. He defiled my daughter. My daughter. Now, for the soul. When I just got away, this is my daughter. Just 14 years. I've been waiting. Wait a number. Look, officer, I want what's the department? Kalaba. yasembayo kano ke kakulu onasoma sini yesoka onasoma sini yakusaka okizo tikiriza nti akavubuka kafunyisiza bawala bange bana ababiri embuto akavubuka kabafunyisa embuto no maisa musei akavubuka kamuwe kati akavubuka kamu kafunyisiza bawala bange buli kanonya ne kadduka ne kadduka okutuuka olwanero lwenkakwasiza tata wange ekizibu kyo kyekyange akavubuka this fool kafunyisiza Officer, sirina kyenjagala nze nkoye n'ebyana bino nsazeewo njagala omufubuka ajjanjaba abaana bano abalabirire buli kimu paka bwe banaazaala sirina kyenjagala muzeeyi zino nsolo abo abavubuka nsolo tebeetaaga kubeera n'abantu. They are not supposed to be mu society. Tebajjiramu n'akamu n'akatono beetaaga kutwalibwa mu kooti bawanike kalabba ekikulu ono agenda kalabba zino nsolo kiki betukoze ne balunanaabana baffe akabuka ko kaliruddawa akabuka kalese ku patro akalete constable detapa buleta patro yes sir bakakate kono bawanikwe bulungi kalabba zikiriziganya na watu wali mu koti muzee bawanikwe kumala sera wali bakate mu koti kako keko daddy bob hey chimina bali nyakuyo officer oguno mmanyi oguno mmanyi daddy oyo mmanyi tata wange ogunali ono mutawaliwo nafu misaba walabange embuto bakawanike abawanike mzade munange nze badetesa nze bakulu mbadde nteesa ofisa badde njaga mpulize nga nsaba nti amateeka fe tugateekawo ate olusi tugonzaamuuko mu mateeka okibanga kize nga kyetaagisiza n'olwekyo mbadde nteesa
mumwoyo mulungi nti omuvubuka ono afunyisizza muwala wange olubuto ono omuvubuka bamutwale mu kooti bamuvunaane gumusinge awanikibwe kalabba tuba tusigaza mu mutabani wange batenteesa alabireko ono kino kibe kyakulabirako n'olwekyo era kalifunyisa muwala wo oba muwala wo yenna oba bawala bo embuto ajja kuba nga aliko kyamu